mukazi wo takugambanga ebigambo bino n'osanyuka. Ekisooka Ssaalongo biba byakuteesa mu kugoba twaligobye kaleekeezi kale n'ondekera Kayanda. Kayanda gw'ogoba yampeereza emirimu. Ekisajja ekyo bambi kigonvu nga ntuuse ku Lumbugu kinfaako gw'ate olaba jjuuzi kimperekera emugga. Mazima Kayanda atukolera emirimu ne bw'obulawo sijulirira atumala. Ekyokubiri, mwami bw'onna ogoba Kayanda nga n'amaka go gaggwawo, kati Kayanda ogoba waaki nga yatuyambako emugga. Ekyokusatu, mwami ojja olaba empale enkutufu ogiwe Kikayanda bambi nakyo kisembere wano ku lujjuliro. Ekyokuna, ekisajja ky'ovumagana ndaba n'omuwumbo gw'emmere mugatta gumu. Ekyokutaano, mwami tetusooka kulya ffekka tulinde ku Kikayanda kikomewo anti kigenze mugga. Mwami tukirinde, nze mpulira n'agabiga emmere sirina. Ekyomukaaga, mwami emmere yammwe ngitadde wamu anti saagala ekyo Kikayanda kinnyonoonera endagala. Ekyomusanvu, mwami Kikayanda ekyo kireke kinaabirenga mu kinaabiro kyo kubanga kinnyonoonera ensukusa. Mwami munnange n'omwana waffe oyo